Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwanzikirize fenna abali wano bawe tayitulemu bakungubazi bannange batuze wano kungubazi ntuuse okusaasira kwange nekwe n'okusaasira kwa bannange nga bwe twogala ate nga bwe twonganira ettamanya bulungi emyaka 42 kasooka tusinkana n'ettamale 42 years. Mukadde ne famire mwenna tubasaasidde nnyo. Bwe tudda traditions ndowooza RDC kimusogeza ayogeddeko tamale nga tamale abajjajjange kuba wankima bye bazaala maama ate nembeera kojjawunyeko ntovu yazaala abasiraamu tuga nti inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun twava eri Mukama Katonda era gyali gyetugenda okudda. Njagala okwegatta kwabo naddala omukadde ava wano omwogezi wa DP agambye nti turespektinge enkuŋŋaana bweziti tuziggyemu empalana political parties social groupings mwetubeera kubanga wano tewaba kaadi omuntu bw'afa abo bonna abagaa nti ono munnaffe be bajja bagenda okujja nga bali across board. Kati gwe bw'ojja wano noyagala okifuula akadaala k'ebyobufuzi gy'owangaalira oba oyina kyotabaze bulungi kubanga kufa tewabaho ki bwe twofuula ebyo kiki ekiddako netufiirwa abantu baffe nga balina mikwano gyabwe ne bagaana okujja kubanga abantu abalala bagenda kukola ki. Ekyo kiraga nti waliwo kyetumiisinga mu bulamu. Tuteekwa okuddayo twekyekinge tugenzi ffe baani ye gye tuva baatukuza batya omuntu bwe yafanga baakolanga batya. Abaatusookawo besimengi ebaasoma naye baali bagezi nnyo baga negotagala ne bwaba afudde tewabanga kulima lwakiri bw'owulira ng'oyagala kulima emabega waki w'oluggi mini gulawo bwoti okola oluggi aja nga abazungu bagamba teri abaakulaba opulitendi ngenda okoze eki kale kiri ekiringo kyolina kikuveemu naye nga toyolesezza. Indiscipline obutaba na mpisa kimu ku ebyo ebigenda okutufuula abantu abatalina mugaso era indisipulini eyo kyekituleetedde okuddira bannaffe abantu baffe abasumuseemu buli nnaku ne tubavuma ne tutamanya ntweteza akakodyo emyaka 5 mu maaso nga batuuse okubeera be bakulembeza abatuufu buli gwe muleeta nga mwamusinkadde enziro abantu oyo baleesaani nga bajjayo history. Tujja kukaaba nnyo naddala abo aboogera olulimi lwenjogera kati essaawa zino. Tweddeko tubuuze ku bannaffe. Eddiini gye nsoma mulimu akanyiri mu Kurani kagamba nti fasaalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bw'oba ebintu ebimu tobimanyi buuza bannyini kukola ki abamutegedde. Bw'otaabuuze ojja kukola ensobi nnyingi. Ekyo kimazi nsanyusa okumpa guno omukisa kubanga oba oli awo nyina puroguramu mpanvu nyinza okulemerwa okugenda ekaliso naye nga naalyagadde nange embeereyo olwa ttaamala ono olwabino bagambye nasisinkana Tamale mu 82
nga nze okusoma Makerere University ng'akola mu muddu. Tamale n'abeera kandi ono ye mujulizi wange kubali wano, n'abeera part and parcel of us. Oluusi tetyakwesinkana nnyo naye nga tumanyi bano Bakakande, Bakanaabi, Omugenzi Njuki, Profesa Abbas Kiyimba, Haji Kyanjo, Dr. Khalid Lubega n'abalala. Ne tubeera ne Tamale n'awandiika amawulire, ne tubeera konsandi, ne tuba omuntu omugezi bw'ati awandiika bino. Lwaki wakoma mu kkubo okusoma? Ne twogeraganya ne bannaffe, ne Profesa Kiyimba oyo, Tamale n'abeera admitted e Makerere. Bonna abaamugattako gye bamusanga, naye nga nkakasa nti ttiimu eyo gye ŋŋambye yennyini konvinsinga Tamale ajje e Makerere asome. Twali tubatwala babiri ne Kanaabi. Era kati mmwe mwenna abagamba nti Tamale aga nti oli mugezi, byonna byenjogera Tamale tanjogerangako. Abadde amanye ensonga eyo tuwangadde nayo. Abantu abafaanana bwe batyo ne batuuka ku bantu. Kano waliwo Mwami Magembe ali awo, tuwuliziganya naye, alina omuko gwawandiika, alina ebitabo byawandiika, naye tuwuliziganya nnyo. Naye ffe tetera kujja ku front line, kubanga front line si ye ansa ate si yekola emirimu. Omuntu agala okukyusa eggwanga n'obulamu bwe bwonna obeera conscious n'ebyokola. Oluusi kikuyamba n'otuukirwako amawulire amalala mangi. Era kyenvamula ennaku zino mbaga nti neesiimisa nnyo abatamanyi. I am envious. Abantu abatamanyi ndeesiimisa kubanga bo tebalina nnyo bizibu yadde muba. Lwaki? Ebintu bibiri ebisinga okukalubiriza abantu mu bulamu: otulo n'okulya. N'omuntu atamanyi ebyo tebitera kumutawaanya, lwagenda mu buliri yeebaka obudde ne bukya, teri kimuzuukusa. Sigasa nti Tamale abadde yeebaka, tasobola kwebaka n'ayogera ebyo byadde agamba ensi, tekisoboka. Otulo tuyinza okukukwata mu katono, buli lwosiimuka toddayo ng'olaabuke. N'emmere bw'etyo bagireeta newe bannungi etya, n'okwata ekitole ky'emmere n'okireeta wano, ekirowoozo ne kijja, kigenda okutuuka wano nga kiwoze, oliteeka mu kamwa nti emmere tewooma, n'ogirekawo. Naye omuntu atalina bimutawaanya mu bwongo gw'engambye atamanyi, ebyo tabiraba. Kubanga ye emmere ze alidde, agenze mu buliri yeebase, obudde bukya. Kyembanga nti bo mbeesiimisa. Naye bw'omanya ebintu bingi by'okoma n'okutawaana mu bwongo. Sometimes oyinza okukola ebintu abantu ne balowooza nti oli mulalu. Njagala kunokolayo akanyiriri kamu mu kitabo bakiyita Betrayal in the City. Betrayal in the City. Kyawandiikibwa omwami bamuyita Francis Mbuga. Yagamba, when the madness of an entire nation disturbs a solitary mind, it is not enough to say that a man is mad. When the madness of an entire nation, ebizibu, embeera etali ntuufu eri mu nsi w'owangaalira oba mu nsi yonna, buli lwesanga omuntu nga oluusi alina ebirowoozo ebirala bingi, alaba nga asigadde yekka, bw'akola byakoze kyogambanga nti muguwa ddalu. Embeera eri yebeemutuusizza ku ekyo. N'olwekyo bwe tusingana Tamale n'awandiika, n'ayogera, n'asoma, tusinkanye ebirowoozo bingi, n'abeera mukwano gwaffe up to today. Ndowooza community y'Abasiraamu y'emu ku communities ezirina disparities erinene. Omanyi mu Uganda tulina disparity n'abantu muziyita conflict, naye nze nziyita disparity.
njawulo wakati wa conflict naki disparity tuba tetukkiriziganya mu nsonga emirundi nyingi ku bintu bingi kati nezituleetera oluusi okusanganga tweyogerera ebigambo oluusi nga bisongovu naye nga tetuli mu mpalana nga bweteeka okuba omuntu gwowalana tasobola kujjawo olukwasa n'omu omukyama kiringa eddiini za Uganda tezeewalana tis just disparity buli omu waali kyekyoka naye bwogenda cross board ogenda okulaba ng'abantu n'amawanga ga Uganda kyekimu we are not in conflict tis just disparity and unfortunately tetera kukiraba ekyo kyeneebaza ku mukulu ono Mungu gwajjuludde abadde babaita bamuzaŋŋanda sama nti nga bwafuna opportunity okwogera ne bwaba ayogedde ebisongovu ebyenkanawa ng'agezaako buli ngeri yonna okulaba nti nno asembeza abantu kumpi nkakasa nti tamale bangi tebamutegeera tugenda kumutegeera ng'amaze kufa nga tetukyalina namukisa gumubuuza nga naddala ekiteeso ekyo kiki kubanga muzaale muffe akulidde muffe akuze tumulaba kakati nga ne bwaba ayogedde ensonga nga nnene oluusi tetugiwa nnyo ki mbadde nfunayo akaseera oluusi nenjogera naye naddala awo yafuna obutategeragana n'abantu bangi nayogera ebintu biwanvu biwanvu ng'alina n'okumubuuza nti naye waŋŋambye nti obusajja bukola lwaki akasajja tekakola ku muntu ekiggwa of course nga mmanyi nti I was also asking him joking eba naye yali ajokinga nolwekyo tumuyigeko tugambe nti yadde agenze tutandika okunoonya ebyo ebitugasa byetuba tunoonya n'ebinatugatta tuleme kwesiba ku ebyo ebigenda okutwawula kubanga ekigenda kukola ki nsembeyo n'ekigambo kya Katonda kino mwenna mukitegeere ekigambo kino Katonda yakigamba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama namugamba nti innaka mayit wa innahum mayituuna Nibwe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam oli mufu nabo bafu tamale kati ffe bwe twogerako naye ffenna abali wano tufune baki kiki ekitannatuuka ajali tayimu yaffe yokka yetannakola ki yetannatuuka kubanga singa abadde wa mukyalo eri singa tukaaba ebintu bibiri singa bamututye mu ddwaliro singa abadde alina esente ezimujjanjaba ebyo byonna abadde abirina naye ajali nga yatuuse tayimu ye ngaekoze eki ng'etuuse teri muffe agenda kubuuka ki ajaliyo ne bw'obanga oliko security eyenkana etya otherwise Gaddafi Saddam Hussein n'aba bafaanana kanjogera eyakafo wa Hamas baali badde tebafa kuba baba bakuuma naye ajali bwetuuka tugiyita ajali musamma tayimu yayo bwebetuuse Katonda agala ayirullah nafsa ibajajam ajali bwetuuka tebakwongerayo tamale yafudde kukiseera kye ekyokuteeka okufa tukikkirize tugume tubagize bannaffe tukungubage nabo tubasaasire tubagumye bave mu njega eno nga ffenna bwetugitesitiizeeko abaana batamale taata wammwe abadde kyakulabirako oba waliwo abakira ba negativule ba positivule byonna biba byaki biba byakulabirako ate omugaso gwe byekulabirako kiki Katonda ffe atugamba nti ebyokulabirako ebyo mbijjirayo abantu bafumiitirize ebyokulabirako ebifaananyi byonna byemulaba batukubira Katonda kyaba abireeta tufumiitirize bwe tutafumiitiriza ku byo tetufunamu kyakuyiga nolwekyo okufa kwa tamale ebikutambuliddeko obulamu bwawangadde embeera gyabaddemu n'ebirala byonna muyizeemu ki kati tuli wano ekiraamo ki munakituukiriza tunakituukiriza kirivaayebo byo bibuuzo bigenda okuddako
yagamba ennaku ze 3 wano n'agamba 3 ekabalagala n'agamba 3 ebbiri sole ebbiri wali n'ebbiri mu kyalo ate n'agamba nti bamuziike ng'ayimiridde yabyogera mu lwaki bamuziike ng'akola ki ng'ayimiridde ebyo byonna lwaki nze mbitayinze background yange ndi sociologist ne anthropology enasoma naye omulimu gwange ndi muwalimu ndi muki ndi muwalimu kati ebyo bibiri bikola mu bantu waliwo ebisoboka waliwo ebitasoboka ebisoboka byonna nga bwebyogera bwekyo tekigaana babimukolere ebitasoboka bwe batabikola tefuuka nsonga ebaawula nebalwanyaganya nebakyawa feddewe esembayo ngaomuntu wali tumusanya tugamba ti allahuma la tahrimna ajrahu wala tafutunna badahu ayi katonda waffe empeera gyetwadde tufunamu ono yadde agenze totufulawo ate oluvanyuma lwe totuleeta bikemu nolwekyo nsaba katonda tuleeta bikemu mu famire ya Tamale n'abaana be ne bakyala be n'emikwano gye oluvanyuma lw'okudduka kwe neyanziza omukisa gw'empadde nsaba mukama katonda yasinga okulamula amulamuza ekisa okusinziira ku mirimu gye nga bwe yagikola neyanziza webale nyo Imam Kasozi